Namungi w'omuntu akedde kweyiwa ku kyalo Bulando. Ekisangibwa mu kibuga Masaka okwetaba mu kwerekera omukadde w'okadi ya n'amazzi tezijja dda. Nga ye maama w'omusumba w'essaza ly'e Masaka Silivera Sijjumba eyavudde mu bulamu bw'ensi ku lunaku lw'okuna ssabbiiti eno. Okuziika kutandise n'ekitambiro kya Misa ekyetabiddwako ssentebe w'olukiiko lwa Episkopi mu ggwanga Bishop Jjumba, omusumba Silivera Sijjumba, abasumba bafaza ne bannaddiini abalala, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Pookino Jude Muleke, baminisita n'abaliko baminisita mu Bwakabaka bwa Buganda, baminisita okuva mu gavumenti eya wakati eyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi, mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja, ababaka ba Palamenti abava mu bendobendo ly'e Masaka, wamu n'abantu abalala bangi. Emirembe gibeere nammwe. Bw'abadde abuulira mu mmisa eno omuyambi w'omusumba w'essaza ly'e Masaka, Monsignori Dominic Ssengoba yeebazizza omugenzi Namazzi olw'omutima omulungi gw'abadde nagwo era n'okunywerera mu ddiini ate n'ajagazisa n'abaana be. Abadde muntu mulungi, omuntu omwetowaze, tumwebaza okubeera omuzadde, tumwebaza okubeera omuntu ateekateeka abantu bamanye Katonda ate era n'aba asobola okuwaayo abo abasobola okuweereza Katonda n'abantu ku madaala amakulu ennyo. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kw'atendereza omugenzi olw'okukuza abaana be nga balina obuntu bulamu, bw'atyo n'asaba abazadde okumutwalanga ekyokulabirako bakuze abaana baabwe nga babateeseteese bulungi Buganda esobole okudda ku ntikko ng'erina abantu ab'omuzinzi. Buganda tejja kudda ku ntikko nga bwe twegomba, okujjako ng'abazadde bazzeeyo ku nnono ey'okukuza abaana n'ekiruubirirwa ekyokubafuula abantu balamu. Awo nno enjokuvaamu omusaseredooti ate n'afuuka omusumba si kya bulijjo. Omukadde ono n'olwekyo tumutenda okutuukiriza ekkatala ery'obuzadde. Tetuzaalira nsi, tetuli bumiyu, era temugambanga nti buli mwana ajja n'omukisa gwe abadde kamiyu, kubanga akamiyu okulama mu ttale kalina kuba ka mukisa. Nnyina lwako lwakazaala lwa waka, buno obuto bwonna ebibe ne bibulya, okuggyako obw'omukisa twabatali bumiyu tulina okutuukiriza ekkatala ery'obuzadde. Katikkiro era asabye abazadde okukomya okutiitii eby'abaana basobole okufuuka ab'omugaso mu biseera ebijja, kiyambeko okufuna omulembe gw'abantu abagasa eggwanga lyabwe. Era tukubiriza abazadde okukomya okukola ekyejo abaana nga beekwasa okubaagala ennyo. Kye kiriwo ennaku zino bagenda ne bakopperera eby'abazungu, omwana bw'atula ku mmeezi amagulu n'awanika, oba mugamba genda ku ssomero nti saagala. Toyagala otya? Genda ku Sande mu kerezia nti saagala. Abaana bayigirizibwe emirimu, bayigirizibwe obwesigwa, bayigirizibwe obwetoowaze n'ennyingo endala zonna ezizingirwa mu buntu bulamu. Mu bubaka bwe Bishop Silivera Sijjumba yeebazizza nnyina kati omugenzi Namazzi olw'okubakuza ng'abalambise bulungi mu kkubo eggolokofu. Nti mugezi ategeera alina n'okumanya, byonna bituyambye naffe okuyiga. Kibisopo naffe tubaddewo naye ng'akola kyonna ky'asobola okulaba nti bulamu bwa maama waffe tebukola ki, naye ate nga Mukama ye agamba nnaku bwezo bwe zinaatuuka. Abaana n'abakuza bulungi ate ne bavaamu n'omwana omu ow'omugaso ennyo eri eggwanga n'eri ensi yonna, Bishop Silivera Sijjumba. Kale nno twegatta ku maka gano, Omukama asaasire omugenzi ono amusasulemu mu birungi byonna. Ssentebe w'olukiiko lw'Abepiskopi mu ggwanga Bishop Jjumba asabye abantu okulwanyisa endwadde n'okukola ebyo ebibakuuma nga balamu bulungi basobole okuwangala ng'omugenzi bw'abadde n'atuuka okufiira ku myaka 95. Tunyiikire nnyo okulaba nti naffe mu biseera byaffe obulamu bwaffe buwangaala. Tulwanyise endwadde, tubeere n'emirembe ate tukolagane bulungi. Kakande Juliet Nakabuye nga ye mbaka wa disitulikiti y'e Masaka era nga yakiikiridde omubaka w'ekitundu kino era akulira oludda olw'obula gavumenti Mathias Mpuuga Nsamba asimye omugenzi w'okadi olw'okukuza obulungi abaana be ne batuuka okuvaamu omwepisikoopi. Omusumba n'ajja n'afuuka omuwanikafu wa Masaka dayosisi. Omuntu y'omu n'afuuka vika jeno n'abeera nga ye musumba w'e Masaka essaza eritasaagibwako mu by'obukatoliki. N'olwekyo twebaza obuvunaanyizibwa bwa maama waffe oyo. Ono era asabye bannaddiini okulambika eggwanga ku tteeka erireetebwa eriggyako abasibe omukisa gw'okweyimirirwa, n'agamba nti enkola eno eteeka enfuga y'amateeka mu lusuubo. Mbadde wano wendabye ku Faaza Mugisha ne ngamba omusajja ono
yasanga nga bamubbira emmotoka ye okukeera ku makya okutuuka ku polisi okuwa sitatimenti ng'omubbi yabadde muguwa ddalu okuwera ssaawa 9 ng'ejjembe lya Faaza Mugisha lisimbudde ebisanje ne lituuka mu kaduukulu ka polisi ne limutugirayo omusajja ange oyo ng'ogenda omuteeka ng'omugaana okweyimirira paka omusango gwe likolaki bwe guli ggwa naye kino nkisaba busabi abakulu gye mwatusindika waliwo ebintu ebibeera nga ensi yonna yeetaaga n'ebisitukiramu ng'obudde bukyakola ki oluvannyuma mubiri gw'omugenzi ugalamiziddwa mu nnyumba ey'olubeerera Ronald Kitanda BBS Telefaina Ageesigika. Wumula mirembe Maama.